Doto obutavaayo okunkolera live. Chichi. Kumbe omwana w'abandi bambi mwamwokyesa ebizigo. Naye asinatoliraba ggulu. Omwana oyo by the way. Mayonono obulamu bw'omwana w'omukazi oyo era bugenda kubeera Miss Lebo. Bugenda kubeera Miss Lebo. Ate nze mujje muneegendereza ennyo. Mujja muneegendereza ennyo. Ndiko favor. Nze buli agezaako okunwanyisa. Amaliriza si bulungi. Kubanga nze ndi wa mazima naye nga bw'omanyi nti amazima galuma ate buli lw'obeera wa mazima suubira okuyimirira wekka nga tolina ali ku side yo so that's me bamukiwulidde ekintu ekyo nti bwe buli lw'oba ng'oli wa mazima suubira okuyimirira wekka teri agenda kubeera ku side yo. Dota vayo kuleyo kuka alaivu bantu bakulabye. Okay, yesterday it was 21. Yesterday abadde 22nd wabadde mu palaso na ye filita je wakozeseza wafubye nnyo kulabange kukweka nnyo yabadde ya bululu bweti. Na ye kozesa ebizigo byanakulagirira. Choka kye nsobola okugamba. Dota kozesa ebizigo byanakulagirira. Bobanga wali muddugavu nga bwe wali nenkuwa ebizigo ebyakushepinga wagenda okutuuka ewange nga tolina